35 years asiriki. During muzeyi and after muzeyi. Abamu ku baana b'omugenzi Habia Sali Musana Emalulu mu muluka gw'Enankandulo Ekamuli be bakombye kw'erima nga baagala muka kitaabwe ow'emyaka 85 ave mu ttaka eryamulekerwa bba kati emyaka 26 bukyanga afa. I'm ready to die. Very ready. Steven Lukalu omusika yakulembeddemu abagobaganya muka kitaawe Namwandu Petrolina Musana ku ttaka. Kati Namwandu yeekubidde endulwe wa RDC Wekamuli Rose Birungi amuyambeko ku musika ayagala okumusuuza ebintu bba bye yamugabira. Ono alumiriza ng'ebintu ebyamuweebwa bwe baabikola ababiri ne bba kati omugenzi. Amakatu agakola babiri. Baze yali atunda mata, nze nali ntunda iduuka. Bwe twafuna ennumba gye bali kwenda. Annyonnyola ng'abaana bano bamugobaganya bwe baazaalibwa nga waali nga buli mukyala bba yamugabira ewuwe nga yeebuuza lwaki ate kati bano baagala okumugobaganya awamuweebwa. Abaana abo bona bamuli kubona ano babazaala ndi wano. Abaana banayaganawo baali bati bana mukazi namwagana ku babiri n'omulala namwagana ku babiri. Aye abo bona bamuli kubona abo babazaala ndi wano. Era bampa olusuku lwange kuva kunjira paka mu Kibali. Abaana ba Namwandu ono nga bakulembeddwamu Ase Musana bagamba ebintu byabwe byonna bye balimu omusika bisaawa nga abatiisatiisa n'okubatiisatiisa kyokka nga naye n'ennyina baafuna ewaabwe. Twatisimba ebigogo byaffe omukalira simba ebigogo. Bw'asimba ebigogo omukulu oyo yayidda bwire yabisaawa. Twayiramu twasimba ebigogo ebindi era yayidda bwire yabisaawa. Yafala tine kyonka yajere wangulu yatema duuma yaliyo nimooga yaliyo yamusa paka ku itaka. Omukalira ngazira kyakulya. Joseph Malindi ssentebe w'eggombolola eno n'abamu ku batuuze okuli Patrick Gonza nabo basanyukidde kya RDC okuyingira mu nsonga zino okusobola okutaasa Namwandu ono obutagobwa. Kyayikirizibwa n'abataka baali awo n'ab'ekika abaali awo abakazi baabayikiriza buli mukazi kuva n'eitaka lye okuva ku eitale paka mu Kibali. Buli mukazi yamugulira ekibanda ekyo omulangira akimugulira. Ye omusika Steven Lukalu agamba muka kitaawe ono yasigalawo ayagala kwezza bya bugagga byonna olw'okuba banna abalala ababiri bo baafa era ng'agamba waliwo abamu ku booluganda lwe abagezaako okuwabya nnyaabwe. Singa tiitofa kuyita mama mpere kukulana n'ontalo over 45 years etaka 25 years etaka tulirimu osobola okuyiza okuba oti ampeka itakero lyange etaka lyali mama Edisa muzeye oyimwene ndiava kuziba mama kuva mu itaka mu mama Edisa oya alingiramu bayingiramu yali akoma wale nga kutiswa nga tatuka nere yibaka bambu yatuuka izi has never happened in Kyatuuka eri Nankando. Wano RDC Rose Birungi wasabidde abasajja bulijjo okukola eddaame liyambengako mu mbeera ng'eno. Era njaga okubira omulanga abantu naddala abaami nti bafube nnyo okukola ebiraamu kubanga bw'oleka ng'otereezezza ng'olese ekintu mu kiraamu enkaayana ziba ntono. Kati ono ategeezezza nga bwe bajja okudda okwongera okutuula mu nkaayana zino okulaba nga zigonjoolwa. Ofisi yaffe eyingidde mu nsonga zino olwaleero naye era ensonga z'ettaka nga bwe muzimanyi twagala kiggwere wano era tusazeewo famire eno tuddemu tutuule nabo. Enkaayana ku by'obugagga by'abagenzi emirundi mingi zize zirabwako naddala ng'omugenzi teyaleka kiraamo ate nga yazaala mu bakyala ab'enjawulo. Somebody decided to kill me, you will kill me.